Bana Uganda banji baba debe unya Ensonga Lwaki Anatalia ozi Takyali bikako kusho ya Uncut. Nga wachimayin show ya Uncut yemu kusho ezisinga okulabi baba na Uganda na dala show zino ezolugambo eza gossip. Wabula emabega kwao UCC ya vayo netekao guidelines mpya ku gossip shows oba kushows ezolugambo. UCC ya gamati zino show zilino kutandika ku airinga kumpeo okuvasa wanya ezechiro no kweyongerayo. Kubanga abayu sibaga manti zino shows zili na content atali na kulabi wabana bato. Katibaga manti sawanya ezechiro abana bate bachali ku TV Ensonga Lwaki baga manti zitandiko ku airinga okuva sawanya no kweyongerayo. Wabula okuva changes bilo bazi teka oku shows zino era kati wenjo gerida Uncut techali ku NBS era eri ku Sanyuka TV woka nga wachimanyi nti Next Media nene era ni Sanyuka TV na yopati ya Next Media. Wabula Anatalia Ozi okuva lwebatandika ku airinga ku Sanyuka TV woka talabikanga ku kusho abantu bade bebuza ye yabachinga takyalabika. Wabula abade alabikira ko mu maulire amasengeje agasawa emu wali oka segment kakola ne MC Cuts kebaita ebisanyusa mu masengeje era ka segment katika badala bikiramu au ku maulire gesawa emu abantu ne bebuza baye Ensonga Lwaki ku Uncut takyabera yo. Wabula waliwo amaliri amalala gali kugulani gala ganti oluvanyuma lw'okukyusa obudde obwa show kubanga kati show etandika saa nya Anatalia ozingo mchala omufumbo yalaba nga tasobola kubanga abatasobola kuyingira obudde bwa kiro obudde bugenze nnyo okuyingira ewaka Ensonga Lwaki yavayo na gamba nti no ngenda kutula ne management basobola okulaba nti banoonya we banfixinga era Ensonga Lwaki mumulaba akola ka segment kibaita ebisanyusa mu masengeje ne MC Cuts erita kyasobola kukola yo kubanga kyo ebera yo kubudde obwekiro era tasobola kuyingira kiro ng'omukyala omufumbo. Ensonga zo wezi era mwe ababadde bebuuza nti lwaki takyalabika Ensonga Lwaki abadde takyalabika ko kusho ya Uncut tasobola kuyingira kiro omukyala mufumbo. Naye nga tukyaliwo wano ku The Buzz UG subscribing ngagwa tanaba ku subscribing nga onyigene kwadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG. Mwena abatu goberera okuva mu bitundu byegwanga ebyenjawulo big up sigenda kubanga mbeera bira mwebale nyo kyemukola kya manyi ddala. Wabula nawe bobo ina opinion yo kusonga nga boba oziwulidde nga boba ozirabye wano ku The Buzz UG genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bweziri. MC Morio Gemanya The Buzz UG with the number one edutainment channel.